etya? Nze nti si kituufu Mwami Muteesaasira yasembyeyo okuweebwa ekyapa. Twasooka bazungu ne tubawa ekyapa ne tukola tutya. Akati lwaki ate abo gundi yali teweddeeko bali abazungu aba New Hope Uganda era bo tebabatawaanya ne batawaanyaako ono ate nga jjukira bali be baasooka ne tubaguza nga mu 2,800 naye ate ono wa 2 eno 2,10 ate bali eri tebagendayo kubatawaanya. Ekyo kyali kituufu era baakyogerako ne tubagamba nti bwe mubanga mugamba nti yaggwako mutuyite. Emabega waali emmundu zaali kuno ezitamanyiddwa muwendo okuva mu bitongole ebyenjawulo nga ate ng'omanya abantu b'omu kyalo tamanya nti kino kitongole kino nti oba kino kitongole gundi. So emmundu zaali nnyingi nnyo ng'emitima abantu gibeekanga kuba oba oli wano nga abasirikale bakufuluma n'emmanju nga basaalimbira n'awatali waabwe. Era tuweddeko enziro yonna etubaddeko tubadde tusula tetwebase olwa omwami omu eyajja bayita mwami Ddagirira abafeera abamu abali mu ggwanga lino ne batandika okuzoganya Muteesaasira ne batuzza eno ne batuzza eri ng'ate yeeyambisa ab'ebyokwerinda ebimu ku bitongole ne bijja ne bitogomya abantu baffe bantu ne babakuba emiggo. Gulumba obugamba nti ettaka lya Ddagirira oba ettaka lya mwami Muteesaasira. Ekyamazima amatuufu ettaka lya mwami Muteesaasira kubanga kye kyapa kye nnaalabyeko ate bwe ndabye ekyapa kiri sinna kya myaka gino nga obwapayapa buno bwe tujja tulabalaba. Ekijjulo kino kye tukyagabudde bwe najja eno nga waliwo enkaayana ku ttaka oza mu mwezi nga gwa 10 abatuuze ne batusaba nti tukolenga bwe twakola ku bazungu bali aba New Hope Uganda batwaba bakwasa nga tuba bakwasa mu butongole ne tuyita baladisi ab'ebuyukwe ne tuyita bakiyamaani bonna ba 5 ne bagamba nti mukole bwe mutyo na wano mutukwase tumanyire ddala nti kati Mwami Muteesaasira ye mukama waffe. Ettaka lino lyonna lye muliko lya Mwami Muteesaasira yekka so si muntu mulala yenna. Nze bwe ngula ettaka sigoba muntu ku ttaka era nyo bategeeza buli omu atudde atuule nteere kubanga bano abakulu bwe bajja wano babagamba nti bw'obanga oli ku ttaka ya pabulikali tubaako na kibanja ekyo bakulimba